Obukulembeze bw'enzikiriza ey'obumu eya Bisaka buvumiridde ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'obuntu, ebikudde, ejiembe, ensangi, zino. Omukulembeze w'enzikiriza eno akugizibwe Bisaka. Okwogera bino asinzidde ku kitebe ky'enzikiriza eno e Kapyemi, Muhoro, mu disitulikiti ey'e Kakumiro, wakati mu kukuza olunaku lw'ameefuga ga Uganda ag'emyaka 59. Bw'abadde mu bikujjuko by'ameefuga, omukulembeze w'enzikiriza ey'obumu akugizibwe Bisaka, yennyamidde olw'ebikolwa eby'ekko ebigenda mu maaso mu ggwanga ensangi zino, n'asaba nti abakulembeze basaanye okuddamu okwekenneenya eggwanga bwe liba nga lya kufuna abantu abeetoowaze. Kwekka omulimu guno gweyabeesa omunsi n'ayoleka obumu n'okuganyira abantu abo abaganyira atabatemu ekitabo ekitabo ki okuba abantu bakuwanubire kimu ebyakabeeya kwekka abo aba abakozeeka obungi akabatamu niku abatijja okubayisa obuye bukweyisa obuna abaani bona banahaisanizaga abantu abo. Munira kutidde bannayuganda okukomya ebikolwa eby'okusosola mu mawanga kubanga bizizza nnyo eggwanga emabega. Kusigala hali pulezidenti w'ekakuta Museveni hakukwikiriza enjigiriza ey'obulamu bayokukuyo neyo abantu yakula twafuna enjigiriza eyeitu twalibwa enjigiriza ez'abajungu. Kwekka omulimu guno gweyabeesa omunsi n'ayoleka obumu n'okuganyira abantu abo abaganyira atabatemu ekitabo okuba abantu bakuwanubire kimu ebyakabeeya kwekka abo aba abakozeeka obungi akabatamu. Mu ngeri y'emu akuutidde bannayuganda okukola obutaweera nga kino kyakubayamba okulwanyisa obwavu mu maka gaabwe. Niku abatijja okubayisa obuye bukweyisa obuna abaani bona banahaisanizaga abantu abo mu bantu abo niwo kandi ow'ekitiisa wabula abakkiriza bagamba nti basanyufu nnyo olwa Uganda okusajjakula era basiimye omukulembeze w'enzikiriza eno okutambuzanga ekigambo ky'okubeera obumu mu bantu. Nga tweyongeddeyo.